nsaba buli afuna vidiyo eno bwotyo gituuse ne ku munno tusobole okuzuula mukozi munnaffe muganda waffe oyo gwe mulaba mu bifaananyi amannya ye Namala Sofia. Omwana oyo oba muganda waffe oyo yasuulibwa ku street ezimu mu Oman, baboosi be bamusuula ku street ezimu mu Oman, okuva olwo taddangamu kukubibwako kya mulubaale oba taddangamu kuwuliziganya na famire ye. Famire ye eri mu bweraliikirivu obutagambika. Gwe wenna bw'oba omanya amayitire ge, bw'oba olinayo wamulabako, bw'oba omwefaananyiriza oba olina woofiisi yonna gy'omanyi kwe yava, omwana oyo bw'oba omanyi baboosi be, omanyi we yali abeera, yali mukwano gwo, bambi tusaba oveeyo otuwe ku information oyo tusobole okutandikira awo, tusobole okuzuula muganda waffe oyo. Nsaba ontambulize vidiyo eno nga bw'oyinza okusobola eri bannayuganda bonna abawangalira mu ggwanga lya Oman, tusobole okukwatira awamu okulaba nti tuzuula era tuyamba muganda waffe ono asobole okudda ku butaka ng'ali mirembe. Mbasaba bwe batyo Omukama era abampeera omukisa nga mutambuza vidiyo eno tusobole okuzuula muganda waffe oyo gwe mulaba mu bifaananyi amannya ye Namala Sofia, eggwanga lya Oman. Omukama abampeere omukisa.